Yeebazibwe Mukama waffe, yeebazibwe nnyo Mukama waffe, yeebazibwe. Twebaza Katonda olw'enkyaleero. Luno lwe lunaku Mukama lw'atuwadde. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. Twebaza Katonda kuba abukeesezza ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'e11 omwaka 2022. Mukama abadde mulungi, Mukama abadde mwesigwa, abadde wa kisa eri obulamu bwaffe, atuliisizza, atunywesezza, atugabiridde, atukuumye, atulwanidde entalo, atubuusizza emikono gy'omubi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sons of Thunder International nga tuli wano ne midnight prayer yaffe nga bulijjo. Amannya Goreth Lwabuhoro nga nze ndiwo okuweereza nga ndi omu ku baweereza ba Sons of Thunder International. Mukama abadde mulungi gye tuli, abadde mwesigwa, abadde mulungi nnyo. Tumusinza, tumugulumiza, tumuwa ekitiibwa kuba y'oyo asaanidde. Teri Katonda teri muntu amusinga, teri ayinza namugeraageranyaako. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Amiina. Sons of Thunder International tulina programs ennyingi nga mwe muli eno eya midnight prayer every day at midnight. Yes, mwe tukoowolera Katonda, mwe tunoonyeza Mukama. Ke kaseera katuwadde okumunoonya nga tukyayambadde omubiri n'omusaayi. Tetulina kirala kye tusigazza kukola okuggyako okunoonya Katonda, okuggyako okumwekwasa mu zino ennaku embi ze tulimu, okumwekwasa mu mulembe ogwakyama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kyenva nkukubiriza ali eyo ng'obadde okyebase, zuukuka, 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 zuukuka tukoowole Katonda naye anaatukyusizaamu. Y'anaatunakkiriza ripooti ye, buli we tumukoowoola akyusa reports. Tulaba nga waliwo omusumba waffe yali awo obujulizi, Musumba Bone Musoke, nga yalina kansa naye olwaliro ajulira Katonda nti yamuwonya. Naye nga byonna tebyava mu kutuula awo nakwebaka bwebasi, kyava mu kunoonya Katonda. Haleluya. So nkuzzaamu amaanyi nti naawe zuukuka tunoonye Mukama ng'akyayinza okulabika. Kuba Bayibuli etuwadde assurance nti omukono gwe teguyimpawadde nti n'okuyinza tegukyayinza kuwonya yadde okulokola. So nkuzzaamu amaanyi nti katumunoonye ng'akyayinza okulabika. Sons of Thunder tulina program ey'olwokubiri nga y'abaana nga twagituuma Raising Children to Adore God. Togisubwa mukwano gwange, gwe omuzadde alina omwana, togisubwa, beera kitundutundu ku yo era onooganyulwamu kinene nnyo. Tulina program yaffe eya Thursday eyabuuza omusumbawo every Thursday saa 12 eza South Africa, emikitundu eza Uganda, 12 ez'olweggulo mu nsi ey'e China. Togisubwa nga tusoma ku kitabo kya Yokaana, tutuuze ku ssuula ya 5 wetwogerera ey'omukaaga nga tugenda ku ya 7 wiiki ejja. So tosubwa, ebyokuyiga bingi, tufuna okubikkulirwa kunene nnyo mu bitabo ebyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. And tulina programu yaffe eya Surveying the Word of God ng'omwo tuyikoleramu Bible study. Tuyigiramu ebyawandiikibwa, tuyigiramu okutaganjula Bible, tuyigiramu topics ez'enjawulo. Right now tubadde tuyiga ku Mwoyo Omutukuvu okuva wiiki ewedde nga n'olwaleero tuyize ku bantu abaatambula obulungi ne Mukama waffe Yesu era ne bataggyibwako Mwoyo wa Mukama nga yabalungamya mu magenda gaabwe gonna mu lugendo lwabwe olw'obulokozi, ng'Omwoyo wa Mukama yabalungamya. Aye ne tulaba n'abo abajeemera Omwoyo Omutukuvu era n'aba nga yababonereza nnyo, nga mulibaddemu Jona, tulabye Sawulo, tulabye Samusooni. Abo bavvoola Omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama olwabavaako ne bafuna the distressing spirit or disturbing spirit. So fet mu kaseera kano twagala tunoonye Katonda, tubeere n'Omwoyo Omutukuvu nga waali tavaawo, tuwone ezo distressing spirits or disturbing spirits ate okudda mu kifo ky'Omwoyo Omutukuvu. Haleluya. Tugenda gabanako mu Hebrews 4:12
12 tugenda soka tulaba Hebrews 4:12 ngegamba for the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit, and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intentions of the heart. Nti ekigambo kya Katonda kiramu era kyamaanyi. Ekigambo kya Katonda singa tekyali kiramu obulokole tebwalikoze makulu gye tuli, naye olw'ensonga nti ekigambo kya Katonda kiramu, salvation makes sense to believers and Christians kuba tuba n'essuubi eddamu. We keep our hearts in an expectant mode, okumanya nti bwe tuba twekutte ekigambo kya Katonda naye anaatuviirayo, anaatubeerera ekyokuddamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So the word of God is living and powerful. Kiramu ate kyamaanyi. Tulabye nga ekigambo kya Katonda kirwana entalo, kijjawo ebyo ebigaanye ebirabika ng'ebinene, ekigambo kya Katonda kibijjawo. The word of God is living and powerful, so if we hold on to the word of God, there is no way we can fail. Tewali mulabe waatuyita. Buli bwe tunyweza ekigambo kya Katonda tuba bawanguzi n'okukirawo. Hallelujah. So it's sharper than even to the division. No, it's sharper than any two-edged sword, like kyogi okusinga ekitala eky'obubiri. Kigambo kya Katonda kyogi nnyo, meaning ewali endwadde kifumitawo n'owona, ewali ebizibu kifumitawo ne bivaawo. Hallelujah. So tulina okwekwata ekigambo kya Katonda kuba ekisooka kiramu, ekyokubiri kyamaanyi, ekirala kya bwogi bunene n'okusinga ekitala. Kifumita ne kiyuzaayuza omutima ne kiyingira munda eyo ne kijjayo obukyayi, ne kijjayo obusungu, ne kijjayo ebizibu, ne kijjayo ennaku, kulala ne kikukuuma nga ne kikutereeza. Haleluya. Tekikoma ku kuyuzaayuza mutima gwo ne kituuka munda okuggyayo buli mpitambi oba buli kweraliikirira oba buli kizibu, naye kituuka ne mu joints, mu binywa yonna kituukayo, mu busomyo bw'amagumba kituukayo. Ate the word of God is a discerner of the thoughts. Kidisaaninga ebirowoozo byaffe, kikebera ebirowoozo byaffe ne kijjamu ebirowoozo ebibi ne kiteekamu ebirowoozo ebirungi. Embala ya Katonda ne tujjulamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wow, how I've got this revelation on this scripture. Amina. It's a discerner of the thoughts and intents of the heart. What your heart intends to do. If your heart is intending to do evil, Mukama akukyusa n'ekigambo kye n'akuteekamu omutima oguli soft. For the Bible says, ndibajjamu emitima mu Ezekiel egijjudde emigumu ng'amayinja, ne mbateekamu emitima emigonvu egy'ennyama. Hallelujah. So the word of God searches deeper into your heart and removes all those bad intentions z'oba olina. Buli kyonna ekitali kya bwa Katonda ekikulimu, ekigambo kya Katonda uprooting it. The word of God uproots that one, everything that is not of God, ne kijjamu. Hallelujah. So tunoonye Katonda waffe ng'akyayinza okulabika. The word of the Lord is living and powerful. Hallelujah. Awo tuyitiddewo buyitizi kulaga kigambo kya Katonda. If my topic today is about knowing God, okumanya Katonda. There is no way we can know God without the word of God in our hearts. There is no way we can know God without searching deeper into scriptures and knowing our God. By reading the word of God, you're creating a very good relationship with your God. Ate buli bw'osemberera Katonda, you know him more. You know him more. Kubadde kuyaayana kwa mutima gwange oba kuyaayana kwa mutima gwange nti mmanye Katonda wange nga tewali kiyinza kunnyeenya, nga mumanyi, mutegeere, mumanye, like mwefunze. You understand what I'm saying? Mu mulembe guno ogukyamye, mu mulembe guno omubi, we need to know God. Hallelujah. In the journey of salvation, luno olugendo, it's not a 1 week journey, it's not a 2 week journey,
It's not a 1 month journey or a year journey. We are in the journey paka mukama waffe lwali tutwala mu kwesiima oba mu bulamu obutaggwaawo. So topiki yange ya leero egamba knowing God, okumanya Katonda. Hallelujah. In the journey of salvation or in the journey of knowing God, we need to be blameless. We need to walk blameless before God. Bino oluyimba olw'okwewolereza, ekigambo kye twewolereza nakyo nti tewali ali perfect, ne Mukama naye akimanyi tewali muntu ali perfect, yeka yali omutukuvu. No. There are people in the Bible, we have role models in the Bible that walked blameless before God. They walked blameless before God. Tulaba Noah, tubadde tuli mu Surveying the Word of God, kino ne kijja nebaza Katonda. Tuli mu Psalms 119 from verse 1. Tujja genda tukola touch ups here and there. Tuli mu Psalms 119. Hallelujah. Tulina abantu abatambula mu Bible nga batambula nga tebaliiko kyakunenyezebwa kyonna. Amiina. Nga batambula nga tebalina kyakunenyezebwa. Tulabye Noah, ne tulaba Abraham, ne tulaba Enoch. Enoch ye teyalegana ku kufa. Ye Mukama yamutwala butwazi nga bwe yali n'obwobuntu bwe bwonna n'amutwala. Abaali bamwetoolodde balaba Enoch ataliiwo ate nga tadda. Ne bamanya nti nno oyo Mukama yamututte. Naye yaleka awadde ekigambo kye eky'obujulizi nti I've been blameless before God. Nga twagala okumanya Katonda waffe, nga twagala okutambula mu lugendo luno olw'obulokozi nga tetuliiko kyakunenyezebwa, we have to be blameless. Nga tetulinaako nsobi yonna, we have to keep the righteousness. Twenenye mu maaso ga Mukama, ate bye twenenya tubiteeyi. We repent and forsake. Hallelujah. So si kugamba ebimu ne tubikola na intentional ne tugamba nja kwenenya, after all it's the order of the day. No. Repent and forsake your sins. Hallelujah. So katusooke tusomeko mu Psalms 119 from verse 1. Blessed are the undefiled in the way. Blessed are the undefiled in the way, who walk in the law of the Lord. Balina omukisa abo abataliiko kyakunenyezebwa mu lugendo, kuba batambulira mu mateeka ga Mukama waffe. Blessed are those who keep his testimonies, who seek him with the whole heart. They also do not iniquity. They walk in his ways. You have commanded us to keep your precepts diligently. Oh, that my ways were directed to keep your statutes. Hallelujah. In the journey of salvation, in the journey of knowing God, hallelujah, we need to walk blameless. That was number one. We need to seek God with upright hearts and accept learning. Tulina okunoonya Katonda n'emitima egiri upright. Bw'ogenda okufuna akadde kaako okusoma Bible, turn off everything around you. Ekisooka, Katonda oba omuwadde that respect, omulaga nti teri akwenkana, teri akusinga Mukama, teri kikunsingira kyonna. Omuwe all your focus. Hallelujah. You seek him with an upright heart. Amiina. Ate wonna w'osobezza, waliwo ebintu bye nnyinza okukola wano mu nsi eyo, like mu spiritual things. Apostle wange n'aŋŋamba nti ne kano nno kanka kutereezeemu wano ne wano ne wano tokozeewo bulungi. Next time olina okumanya nti kino bakikola bwe bati. Ne ŋŋonda ne ŋŋamba okay, noted, nja kikyusaamu. So in the journey of salvation, in the journey of knowing God, we need to seek him with an upright heart, and we need to accept learning. Mukama awabula oyo gw'ayagala. Omuntu akwetoolodde na sister wange, Sister Alice, ye ekintu kasita akiraba akikubuulira nga bwe kiri. Era akugambirawo, simanyi oba ogenda kunnyigira oba tonnyigira, naye I felt like telling you this. So in the journey of salvation, we have people around us and we really need counsel from them. Bw'obeera nga gw'oli eyo ng'ogambwako n'onyiga n'ozimbulukuka n'odda eri, oh no, you won't make it in the journey of salvation. This is a very hectic journey where we need the grace of God to be upon us.
twetaaga ekisa kya Katonda, twetaaga abantu betukwatagana nabo mu mikono ne tugamba tetugenda kuggwamu maanyi, teri kulemererwa, naye tugenda maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tulina okuwangula. Menta waffe bw'aba nga yawangula, Yesu role model bw'aba nga yawangula, naffe tulina okuwangula. Hallelujah. So in the journey of knowing God, in the journey of salvation, we have to walk with God so as not to go astray. Omwekwata omugambe Mukama, omuwa omutima gwo gwonna, omweyanjulirize. You surrender. Omugambe Mukama, sirina kye nsobola w'otoli, sirina kye nsobola. So you walk with him. Alungamya amakubo go. You walk with the Spirit of God. Alungamya amakubo go. Whenever you cling on unto the Spirit of God, alungamya amakubo go, nobanga you can't go astray. Abalala nga bakuba secular music, gw'osigala oli focused. Abalala nga tebasiiba nga balya Monday to Monday, gwe ennaku ze ez'okusiiba eza Tuesday ne Thursday, fenga Sons of Thunder. You keep observing them because you want to know God. You're yearning to know God. Hallelujah. So, another point, we need to command our path. To commandinga amakubo gaffe tugambe Mukama, nze nsazeewo kino ne kino ne kino. Weeyama ekintu maaso ga Mukama ogambe Mukama, nsazeewo okukunoonya n'omutima gwange gwonna. Then leadinga, lungamya amakubo gange, lungamya amagenda gange. Hallelujah. Bible egambye blessed are those who keep his testimonies. Bw'aba alina kyakuwadde Mukama, wa obujulizi, kizzaamu amaanyi omuntu omulala n'atandira okusayinza ogamba Katonda wa bano akola. Bawa n'obujulizi nti Mukama yabasasulidde amabanja, bawa n'obujulizi nti Mukama yababuusizza kino. Hallelujah. And then you're not supposed to allow to follow selfish gains. Olina okuba n'omutima oguyamba abantu abalala. Don't be selfish. In the journey of salvation, bw'olaba ka scripture nga kakusanyudde, share it with someone else. Ekyawandiikibwa oba wakisoma ne kikukolera, kisharingeko n'omuntu omulala. There is no need in being selfish in the kingdom of God because ebya Mukama tebiggwaayo, toyinza kumalayo Katonda. Ne bw'ogamba nti gwe no Bible wagikwata n'ogiteeka mu mutwe, you have your different revelation. I have mine. Apostle wange ayina eyiye, Sister Martha ayina revelation eyiye. So being selfish is nothing. Hallelujah. So as we walk through the journey of knowing God, we got to be with open hearts. Omuntu ajje omusomese. Amina. Omuntu ajje osharingako naye, sabako naye. You don't lose anything. Muzeemu amaanyi. Encourage that person. Genda marwaliro kyalira ku balwadde. Genda makomera bakyalireko osaba nabo. Omuntu muzeemu essuubi. So as we go through the journey of salvation or the journey of knowing God and seeking God, we have to be open-minded. Omuntu mu receiving nga bwazze. Hallelujah. Being with pride and, keeping a distance, keeping in your own lane. Techikola makulu. We got to share. Amina. So, we have to ask God to teach us on how to consider our ways so that we can keep the steps to our salvation. Hallelujah. So batusomako ku Psalms 119 verses 105 egambye, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Hallelujah. On our journey of salvation, muglokole, tosuula kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda eba ettawaaza ku bigere byaffe. Like as you walk, ne bw'oba mu kizikiza, leka ekigambo kya Katonda. I mean, yes, ekigambo kya Katonda kibeere ettawaaza ku bigere byo. Amina. Buli bw'oba ne lighting ekuleadinga, there is no way you can go astray. Osigala ku mulamwa. Hallelujah. So we have to ask God to keep our feet from every evil path. Ebigere byo bwe biba bikutwala mu bwenzi, saba Katonda wo akuyambe anyweze ebigere byo.
ebigere byo nga bikutwala mu kwonoona okwa buli kala. You're ruining your relationship with God. You're ruining your relationship with the Holy Spirit. Hallelujah. Go to that. You're ruining your salvation. Hallelujah. Tugambye Psalms 119:105 nti ekigambo kya Katonda tabaaza ku bigere byaffe era kitangaala mu makubo gaffe. Buli bwe tunaakwata ekigambo kya Katonda, God's word gives us superior insight on whatever we have to do. Mu lugendo lwaffe olw'okumanya Katonda, we need the word of God. Kuba ekigambo kya Katonda buli bwe tukinyweza kitubeerera ettabaaza, kitubeerera ekitangaala mu makubo gaffe. Mukama n'atusomosa n'atusomosa emitego gyonna egy'omubi, n'atusomosa buli evil plans, atusomosa n'emikwano emibi. Buli bwe wannyika mu kigambo kya Katonda ogenda okulaba nga Mukama akudeliveringa. And then in our journey of salvation, you have to ask God to uphold us so that He will deliver us from all sorts of evil. Tutambule nga tetuliiko kintu kyonna nga n'omulabe ne bwajja otega emitego gye tetuliiwaawo, nga twavaawo dda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abakupangira okugoba ku mulimu nga Mukama yakudeliveringa dda, because you've searched deeper, you've gone deeper into the word of God. Hallelujah. Tusabe Katonda directing our footsteps according to the word. Let no sin corrupt our being in God, our stand in God. Hallelujah. Tugenda kusaba okumanya Katonda. Tugenda kusaba mwezo points zembagambye. Tusabe omwoyo omutukuvu atukuume nga tetuliiko kyakunenyezebwa. Tusabe tutambule upright n'emitima egiri upright ne Mukama. Tukkirize okusomesebwa. Tuleme kubanga amalala gatujjudde naye tugonde. Tukkirize okunenyezebwa. Hallelujah. Mu buweereza, we need to be cancelled. Hallelujah. To walk with God so as not to go astray. Twegayirire Katonda tutambule nga tetuliiko kyakunenyezebwa. Nkuzzamu amaanyi Sister Martha, and we can walk blameless before God. We can walk upright. Ba Abraham baalyanga ki? Ekisa kyekimu ekyali mu budde bwabwe kyekimu ne mu bwaffe. So we can make it pure in the eyes of God. Hallelujah. Kabaka w'abakabaka twagala okusinza n'okugulumiza. Mukama tukwebaza olw'ekigambo kiri mu Psalms 119 ng'erina 176 verses, Lord. Nkubiriza buli yenna atuwulira addeyo agisome Mukama. Agenda kuggyamu ebintu bingi nnyo ebinaamuyamba mu lugendo lw'obulokozi, ayi kabaka w'abakabaka. Tukwebaza kuba oli mulungi, tukwebaza kuba tokyuka tojjulukuka. Oli Katonda gwe munyenye yaffe, gwe mpologoma ya Yuda, tokyuka tojjulukuka Mukama. Oli lwazi Mukama. Tulaba nga baazimba ennyumba ku lwazi mukwano gwange, n'embuyaga bwe yajja teyaginyeenya, ayi kabaka w'abakabaka, kuba tegooka, tegenda, tevaawo. Tukwebaza kuba oli lwazi lwaffe Mukama. Bw'oba lwazi lwaffe tewali kisobola twanganga, tewali kisobola tulemesa Mukama, kuba gwe maanyi gaffe, our strength, Lord. Tukwebaza olw'omwoyo omutukuvu, tukwebaza olw'ekitiibwa kyo ayi Mukama ku bulamu bwaffe, tukwebaza olw'obugabirizi, olw'obukumi, olw'obulamu, olw'abazadde baffe b'okumi Mukama, olw'emirimu gy'otuwadde mukwano gwaffe. Nkusaba otuyambe ayi Katonda wange, nga bw'otuwadde ebirala byonna, otuwe n'ekirabo eky'okukumanya Mukama. Tuzuule ekirabo eky'okumanya ayi kabaka w'abakabaka. Bwe tunaakumanya tetukutegeera Mukama, tugenda kuyiga engeri gye tutambula naawe, tugenda kuyiga engeri gye twekuumamu obubi, tugenda kutambula Mukama nga tetuliiko kyakunenyezebwa. Tulabye abasajja abatambula mu Bayibuli nga tebaliiko kyakunenyezebwa Mukama, ne tulaba nga abamu baatuuka ne ku extent nga wabatwala butwazi mu bw'obuntu bwabwe Mukama, nga Enoka, nga bawadde n'obujulizi nti kino kibaddewo kuba mbadde mpulirizinga Katonda, nkola ebisanyusa Mukama. Kabaka w'abakabaka olwaleero tuli mu bulokole, but we are led with emotions, Lord. We are led with emotions. Batusaba ebyamagero ne bitajja Mukama nga tukuvaako, olwo ababadde basiiba nga tugamba nze leero sina nagasiiba, sirina gasaba kuba tebizze Mukama. Leka tuyige okubeerawo ku lulwo Mukama. Let us learn how to live for you, Lord.
nga tewali kirala kye twesigamyeko, nga tetwesigamye ku bazadde baffe, nga tetwesigamye ku baami baffe, nga tetwesigamye ku bugagga bwe tulina Mukama mu mafamilizi gaffe, naye nga we live just for you Lord. Ng'ebirala byonna ebitwetoolodde ne bwe biba tebiriiwo Mukama, nga tulina ggwe omu oba omala Kabaka w'abakabaka. Tuyambe tukutegeere Mukama, tuyambe tukumanye Kabaka w'abakabaka, tuyambe tutambule nga bw'oyagala Mukama, tuyambe tukunoonye n'emitima egimenyese, n'emitima emikakkamu, n'emitima egikkiriza egyewaddeyo Mukama okunoonya n'emitima gyaffe gyonna. Tuyambe okuyiga Mukama nti tulina okunenyezebwako mu lugendo luno olw'obulokozi, mu lugendo olw'okukumanya Mukama. Tuyambe tukkirize tusubmitinge eri abatusingako Mukama, tusomesebwe ayi Katonda wange. Tugaana omwoyo gw'amalala, tugaana omwoyo ogw'obutasomesebwa, tugaana omwoyo ogw'obutagambwako Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka tutambule Mukama nga bw'oyagala, leka tugonde otuggyemu emitima egikaluba, otuwe emitima emigonvu owuliriza ba mentors baffe Mukama, eginaawuliriza ba prayer warriors bannaffe Mukama, eginaawuliriza ba ministers baffe Mukama. Leka byonna ebitugamba tuleme bitwala personal, tuleme kuteeka bukyayi ku mutima, tuleme kuteeka busungu ku mitima gyaffe Mukama, naye tukutegeere, tukumanye Kabaka w'abakabaka, tumanye by'otwagaza ayi Katonda wange. Mukama tuyambe tutambule naawe, tuleme kuva mu makubo ag'obutukuvu, tuleme genda astray Mukama, emyenge gireme tutwala, obwenzi buleme tutwala, ebiduula bireme tutwala Mukama, embalayo ereme tuvaamu Kabaka w'abakabaka. Tuyambe tukumanye, tuyambe tukutegeere, omwoyo omutukuvu adweringe mu ffe Mukama, aleme kutuvaako kututwala mu bubi, aleme tuvaako bigere byaffe tutwala mu kwonoona, aleme tuvaako emyoyo gyaffe Mukama okuzikirira ayi Kabaka w'abakabaka. Tusaba tutambule nga bwe tulina okutambula maaso go Mukama, tusaba otulungamye ayi Kabaka w'abakabaka. Ogambye ba mukisa abo abakunoonya n'emitima egiri upright Mukama, tuyambe tukunoonye n'emitima gyaffe gyonna Mukama, n'obwongo bwaffe bwonna n'ebirowoozo byaffe byonna. So si kubeera nga tusaba eno nga tuli ku social media, so si kubeera nga tusiiba eno bwe tunywa ku butunda Mukama. Leka tumanye nti oli Katonda, leka tukuwe ekitiibwa ekyo ky'ogwana Mukama, leka tutambule nga bw'oyagala ayi Kabaka w'abakabaka, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bwe tunaatambula naawe Mukama, tetugenda kuwaba, tetugenda kubula Mukama, tetugenda kubula. Gwogenda okukomandinga Mukama ebigere byaffe, gwogenda okukomandinga amakubo gaffe nga bwe tunatambula naawe. We will delight in you, O King of Glory. Togenda tuganya Mukama ku following our selfish gains Lord, naye tugenda tambula nga bwe tulina okutambula, tugenda kutambula Mukama nga bw'oyagala tutambule, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tunasharingako ne bannaffe Mukama, tetugenda kweyagaliza birungi ffekka, ng'olina emigaati 10 naye nga tosobola kwawulizaako munno, ng'olina engoye ezitudde mu bisero z'otayambala naye nga tosobola kuwaako munno Mukama. Bwe tunaakutegeera, bwe tunaategeera nti luno olugendo olw'obulokozi lwakusitulaŋŋanirako migugu Mukama, tugenda kuyamba abantu abalala, tugenda situla abalala, tugenda bakwata ku mikono, tutambulire wamu mu lugendo muno, kubanga goolo yaffe yonna Mukama bulamu butaggwaawo. Goolo yaffe yakumanya, kukutegeera Mukama, so si competitions, so si bugagga Mukama. Ebyo byonna byansi biggwaawo, naye ggwe toggwaawo Mukama. Ebyensi biggwaawo mukwano gwaffe. Tulabye nga ab'amayumba amanene gaggwedde bagaleseewo Mukama, tulabye nga babadde ne ssente empitirivu bazireseewo mukwano gwaffe, naye ggwe wooli tovaawo. Gwe ntandika era gwe nkomerero, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuyambe tutambule nga bw'oyagala Mukama. Tusomese ayi Katonda wange okonsideringa amakubo gaffe, tuleme Mukama, so that we can keep our steps to your statutes, O King of Glory. Tukole ebyo by'oyagala Mukama. Keep our feet from every evil path Mukama, buli mu makubo gonna amakyamu ebigere byaffe gye byagala otutwala olw'emisikambolo gy'ensi Mukama. Tukuume ayi Kabaka w'abakabaka, tuleme kugenda mu makubo mafu, tuleme kugenda mu makubo ga kwonoona, tuleme kwagala be tutalina kwagala, abasajja be tutalina kwagala. Eri oyo sister Mukama ali mu courtship, mulage amakubo amatuufu, mulage ekkubo ettuufu Mukama.
Mukama. So sikugenda with lustful thoughts, Lord, in the mighty name of Jesus. Lungamya amakubo gaffe, ogambye ekigambo kyo kitawaaza eri ebigere byaffe, ekigambo kyo musana oba kitangaala eri obulamu bwaffe Mukama. Leka ekitangaala kyo kitusookeyo nga bwe kyasookayo abaana ba Isirayiri Mukama, n'obamulisiza amakubo gaabwe, n'obamulisiza nga batambula Mukama mu ddungu. Naffe bwe mba nsabwa otumulisize amakubo gaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu, otumulisize amakubo gaffe Mukama, otumulisize, leka ettabaaza yo ereme okuzikira. Naffe tunaatambula ne tuwangula mu lugendo, ne tutangula mu lugendo Mukama. Uphold us, O King of Glory, and deliver us from all plans of the evil one, all witchcraft, all poverty, Lord, all laziness of not seeking you. Mu butasaba, mu butasiiba Mukama, otusumulule mu malala, otusumulule mu okwegulumiza, otusumulule mu butakunoonya Mukama, otusumulule mu bunafu obw'obutasaba, obw'obutasiiba, obw'obutasoma kigambo. Deliver our minds, O King of Glory, and thoughts. Tumanye nti we live for you. Tumanye nti ebyensi byonna butaliimu Mukama. Tumanye nti omubiri just kibokisi, ne bwe tunaagubyula make-up, ne bwe tunaagwambaza wiigi ez'ebbeeyi, ne bwe tunaayambala engoye ez'emitwalo Mukama, omubiri gusigala mubiri. At the end of the day, emyoyo gyaffe gye gimataringa Mukama. Sumulula emyoyo gyaffe mukwano gwange, sumulula emyoyo gyaffe Mukama, wadde ng'owomuntu ow'omukungulu Mukama akoowa n'atendewalirwa, naye leka omuntu waffe ow'omunda abeere renewed each and every passing day, Lord. Azimbe, leka ekizimbulukusa muntu waffe ow'omunda kyeyongere Mukama, kuba at the end of the day omuntu waffe ow'omunda yagenda okufeesinga judgment day, Lord. Tuyambe otusumulule Mukama, otusumulule mu mirulu, otusumulule mu bintu by'ensi, otuyambe Ayi Katonda wange, leka tuleme kuba ababuguumirira, abeebigumirize. Let us not be lukewarm, naye leka tube nga twokya Mukama. Buli omulabe wajjira Mukama asange nga twokya, asange nga tuteredde bulungi, asange nga tetuliiko kyakulenyezebwa kyonna, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukwano gwange weesabire ali eyo, weesabire Mukama akusumulule, weesabire Mukama akusumulule. Bw'omanyi bw'otambula ne Katonda we, bw'omanyi omuze ogukulemeddeko, naye nga tuli mu lugendo lw'okumanya Katonda, nga tuli mu lugendo lw'obulokozi, weesabire Mukama akukyusizeemu, Mukama akukyusizeemu mukwano gwange, akuggyeko omuze ogwo, bwe guba gwa masturbation gugende saawa zino mu linnya lya Yesu, bwe guba gwa bwenzi, bwe guba gwa kuwakinga pornography, bwe guba gwa lust, nga gwe buli muntu gw'olabye akuyise mu maaso oba musajja kuggwe omusajja, nga buli mukazi akuyise mu maaso gw'omwegomba, leka Mukama akusumulule, leka Mukama akusumulule. Teri kintu kiyinza kumulema, teye Katonda w'abo abalina omubiri, teri kimulema nga Bayibuli bw'ekyogedde. Leka Mukama akusumulule mu malala mukwano gwange, nga wobeera gweyagala okubeera leader, nga wobeera gweyagala okubeera recognized, nga lw'oguza olugoye olupya weetala ekyalo kyonna, weetala ekkanisa yonna, bw'ogenda up and down omusulo gwo gwe guluma, bw'omoving eno n'eri, ago gonna malala, tegali si bya bwa Katonda. Leka Mukama akusumulule, mukaabirire nti Mukama nsumulula mu muze guno, nsumulula mu muze guno. Waliwo ali eyo ng'oli mulokole naye ng'omwenge guganye, nga sigala aganye, nga buli kaseera olina ekyoyoyo kya sigala, buli kaseera ofuna ekyoyoyo ky'okunywa omwenge. Saba Mukama akusumulule, saba Mukama akusumulule mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Mwana Katonda omulamu. Oli eyo omulokole naye ng'akamwa ako kajjudde obulimba, nga weeyama ebintu n'otatuukiriza, weeyama ebintu n'otatuukiriza. Ate Bayibuli ekicriticizinga nti bw'oba omanyi nti weeyama nga togenda tuukiriza naddala mu bwakabaka bwa Katonda, waakiri okireka, naye nga weeyama mu kyaki y'ekindi, ne weeyama mu kyaki y'ekindi, ne weeyama obuweereza pledges, naye nga tonnazituukiriza, nga bw'oba mu bantu onyumya emboozi ezitali ntuufu, ng'obulimba bwakuwamba, mpulira okulumirizibwa ku mutima nti waliwo omuntu ali eyo nga yo battling with lying, ng'obulimba bwakujjula, nga buli kyonna ky'oyogera oyogerako bibiri eby'amazima naye ng'ebisigadde bulimba bwereere. Kaabirira Katonda eri omuze ogwo ogw'okulimba. Mukama akusumulule, Mukama waali otudelivaringa agambye anaatusumulula
lw'okutambulula mu mize mu lugendo olw'okumanya Katonda tulina okutambula nga tetuliiko kyakunenyezebwa. So byonna ebyo emikugu gyo gyonna giteeke mu maaso ga Mukama enkya ya leero omugambe Mukama kino kye kimpangula naye nsaba okimpanguze Mukama, nsaba ompe amaanyi nkiwangule. Tewali kirina tuwangula baana ba Katonda, tewali muzimu gwina tuwangula, byonna tulina obiwangula ffe kuba tuli baana ba Katonda. Ekigambo kya Katonda weekiri ate kiramu. So Mukama waali ku ludda lwaffe, kaabirira Katonda, kaabirira Katonda, kaabirira Katonda mukwano gwange, kaabirira Katonda akujje mu muzoogo, akujje mu muzoogo, omuzoogo kulemeddeko, Mukama akusumulule. Gw'omanyi ky'olwanagana nakyo mu nju yo ng'oli wekka mu kisenge kyo, gw'omanyi ky'olwanagana nakyo, naye saba Katonda oyo omulamu, saba Katonda oyo ow'ekisa akudelivaringe, kuba ayagala abo abatambula nga tebaliiko kyakunenyezebwa ng'ekigambo kyaffe bwe kyogedde, nga abantu betulabye abatambula mu Bible naye nga tebaliiko kyakunenyezebwa, meaning nabo tebaali perfect, naye mu kwerwanako, mu kunoonya Katonda mu lugendo luno olw'obulokozi lwe baalimu, baasaba Katonda n'abayamba ne bava mu mize egyo. Ekyo ngenda kyesibako nnyo mukwano gwange. Emize oyinza okuba nga gw'olina ekizibu kya busungu nga gwe togambwako, ng'olwogera obusungu bukulinnyirawo. Obusungu si kibala kya Mwoyo Mutukuvu. Kaabirira Katonda akudelivaringe mu kintu ekyo ekikutawaanya, oli eyo nga gwe okuwaayiriza kwakufuukira okuwaayiriza, olugambo lwakufuukira olugambo. Kaabirira Katonda akuyambe, kaabirira Katonda akuyimuse, kaabirira Katonda akuviireyo, kuba tolina kubaako kyakunenyezebwa. Oli mwana wa Katonda, olina kutambula nga bw'ayagala so singa gwe bw'oyagala. Goolo yaffe eriemu at the end of the day kusikira bulamu obutaggwaawo. Saba Katonda akuupholdinge, Mukama akukwate n'omukono gwe, akusumululemu ebyo byonna, akusumululemu ebyo ebikusibye, tusobole okubeera abatuukirivu, tusobole okutambula nga Katonda ffe bw'ayagala, tusobole okukwata ebiragiro bya Katonda. Mulokole nkuzzaamu amaanyi, weesabire ne bw'oba olina eddakiika 2 naye yatula ogambe Mukama kino nkikooye Mukama. Sirina bwe ngenda kuzimba nkolagana yange naawe nga nkyalina obusungu, nga nkyalina obukaawu, nga nkyalina obukyayi, nga nkyalina obutasonyiwa. Sirina bwe ngenda kubeera naawe Mukama, sirina bwe ntambula mu lugendo luno lwa bulokozi nga waliwo ekikyampangula. Kwegayiridde, kaabirira Mukama, kaabirira Katonda waffe. Abo mukono gwe teguyimpawadde. Ate Bayibuli egamba nti abo abamukaabirira awulira omulanga gwabwe, awulira okukaaba kwabwe. Kyenva nkuzzaamu amaanyi mukwano gwange, mukoowoole ng'akyayinza okulabika, mukoowoole ng'okyalina akakisa. Bangi bali ku ventilators mu malwaliro, bangi bali mu bupiira tebakyasobola na kwogera, tebasobola na kwogera kye baagala, ekintu ne bwe kiba kibuluma tasobola kwogera, naye gwe Mukama gw'akyawadde akamwa, mukaabirire omugambe Mukama kino kimpangula, Mukama kino kimpangula, kino ne kino bimumenyere. Ye tagenda kugeya, tagenda kwogerako. Haleluya. Bwe guba muze gwa bwenzi gumwanjulire, omugambe Mukama omuze guno nga gunsobedde, guntuusizza ne ku pornography, mbeera okondaba ebyo bintu naye nga ndi mwana wa Katonda. Mukwano gwange waliwo ali eyo nga gwe ennyimba ez'ensi zaakulemeramu, nga buli kaseera oluwulira oluyimba olw'ensi gw'otandikirawo okunyeenya omutwe n'otandika okunyeenya ebigere mpolampola, weekanga oluziniddeko, oli mu kuzina mazina otyentebula. Nsaba Katonda akusumulule mu biyimba by'ensi, kuba tewali Mukama tabyagala. Simanyi ky'olwanagana nakyo, nange nina ebyange, naye naawe lwana ku bibyo, Mukama waali okutusumulula. Ekisa kye weekiri mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Saba Mukama adirectinge footsteps zo according to okusinziira ku kigambo kye. Let no sin rule you. Let no sin rule you. Haleluya. Mukama leka ajjemu embala embi muffe. Leka Mukama ajjemu embala embi muffe ezitutawaanya, ezitubonyaabonya. Sawa zino nkugamba nsaba Mukama adirectinge footsteps zo, ebigere bya birungame. Agambye ettabaaza ye eneetambulira ku bigere byaffe, ne tutagenda mu kwonoona, ne tutagenda mu bubi. Agenda tubeerera ekitangaala. Mugambe Mukama mbeerera ekitangaala, ntambule nga bw'oyagala, ntambule nga siriiko kyakunenyezebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mukama tukkoowodde enkya ya leero, tuviireyo mukwano gwaffe, lungamya amakubo gaffe Mukama, tuyambe tuleme okutambulira mu kibi, tuyambe tuleme okutambula nga
abatalaba. Tusaba oggula amaaso gaffe ag'omwoyo, tusaba oggula amatu gaffe ag'omwoyo Mukama, tusaba oggulewo emmeeme zaffe Mukama, tutegeere nti we live for you only Lord. Ne bwe tuba tukedde ne tusigala ffekka mu nsi muno Mukama, tewali kye tugenda kwekwatako okuggyako ggwe mu lugendo luno olw'okumanya, mu lugendo luno olw'obulokozi. Kusaba owe sisita wange ali ey'amaanyi, buli yenna nsaba nange omuwa amaanyi Mukama agaresistinga olugendo. Mukwano gwaffe waliwo abamu nga yeebaka n'omusajja Cynthia ayagala Mukama naye nga circumstances, naye nkusaba omuviireyo Mukama. Okay, bwe kiba nga kiri bwe kityo then bagiremu obufumbo Mukama, bafumbiriganwe bamanye nti okay tutukuzizza obufumbo bwaffe so si kubeera mu fornication Mukama. Nkusaba oviireyo buli ssekinnoomu mukwano gwange, ekisa kyo weekiri okutuyamba, ekisa kyo weekiri okutulungamya in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Transform us, O King of Glory, transform us, O King of Kings. Tuyambe tusaanire mukwano gwaffe, tuyambe tusaanire kabaka w'abakabaka, bwe tutaasaanire mukwano gwange tugenda kuzikirira. Ate empeera y'ekibi kufa Mukama, Bayibuli etugambye nti empeera y'ekibi kufa Mukama. Tetwagala kufa tuzikirire Mukama. Leka tufe nga tugenda mu bulamu obutaggwaawo, leka tufe nga tusikira bwakabaka bwa Katonda, so si kufa lwa kibi Mukama, so si kufa nga tugenda mu ggeyeena. Tukwebaza kuba oli Katonda omulungi. Nsabidde omukisa buli yenna abaddeko Mukama, n'abo abanaatuwulira nga tumaze, obaviireyo Mukama Katonda wange, obayambe oba transforming mu mize egibawangula kabaka w'abakabaka mu lugendo olw'okukumanya Mukama. Otuyambe tutambule omwoyo w'omutukuvu nga bw'ayagala, nga bw'atulungamya Mukama, tuleme okwonoona ayi kabaka w'abakabaka. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusabye ayi kabaka w'abakabaka. Kyenva mponga baganda baffe Mukama ab'e China, baviireyo ayi Katonda wange, bawe omukisa mu byonna bye bakwatako, bawe omukisa ayi kabaka w'abakabaka ku lw'obuweereza bwe bakoze ayi Kitange, nga bwe bakuweereza Mukama, naawe baviireyo ayi Katonda wange, bakuumire ku mirimu gyabwe Mukama. Gyawo buli kyonna ekyagala okwekiika mu mirimu gyabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tubeetoolooza olukomero olw'omuliro, olukomero olw'obukuumi Mukama, abasanyuse abaviireyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ng'obwabwe bukedde Mukama nga bagenda ku mirimu, bayambe ayi Katonda wange, bayambe bagende bulungi, bakole bulungi, omwoyo w'amagezi abalungamye. Favor upon their lives in the mighty name of Jesus. Naffe nga tugenda okwebaka Mukama, tukoola ebirooto ebiva ku Namulondo yo, visions eziva ku Namulondo yo, ekigambo ekiva gy'oli Mukama. Ddamu ebibuuzo ebiri mu mitima gyaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tubeebazizza nnyo mwenna ababaddeko Mukama waffe abatuweera omukisa. You're not seeking God in vain. Ezo 12 parcels Mukama ze yatusuubizza, leka zibe part of you in the mighty name of Jesus. Keep praying upon them. Kkiriza Katonda, kkiriza omumanya, kkiriza okutambula naye nga toliko kyakunenyezebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tubaagala nnyo Mukama abatukuumire nga twatula ebigambo by'ekisa. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Sister Martha, thank you so much for being part. Apostle, thank you so much. Sister Edith, thank you so much. Mukama abanjagalire abankumire. Have a nice day. Amen.